kusomese kibayita enjuki mwebale nnyo mwebalire ddala katugende n'awalala kubanga akadde nakatono essaawa zino nyolekera okutwala enjuki zange mu kifo wenzeetaaga okuzitwala n'olwekyo essaawa zino nyera kutambula nazo mu kifo kyonna kyenjagala ngende zitwale we zirina okulaga n'olwekyo gwogyeyo ng'otya enjuki zirina mu bungi era mundaba. Waliwo akatambi ke nalaba ku social media platforms ez'enjawulo ng'omusajja enjuki zimuliko neera nga tezimulinaako buzibu. Nagezaako mu contactinga ye n'aŋŋamba mbu asobola bulungi nnyo okwogerezeganya n'enjuki ate nga nali ndabyeko neera ku story ezimu ng'abantu bagamba muneera omusajja oba omubbi bamusindikidde enjuki ne zimukwata oba ne zigenda ku mmotoka gye yabba oba ne zigenda ku TV gye yabba oba ne zimuzingako mu nnyumba ye nga mu ngeri ey'eddogo. So ne ŋŋamba ono omusajja kamutuukirireko atubuulire ekintu ekyo akikola atya. Ndi wassanyu okutegeeza mbu omusajja namutuukiridde neera nembeerako naye ku mulimu ogumu gwe yagenza okubeera ng'akola. However nze seesize enjuki ze nagambye owaayo ampe ebyambalo ebyokwambala sobole okubeera nga ne protecting enjuki obutannuma. Naye woogenda laba ebintu omusajja ono bye yakoze nga ddala kituufu alina talent mu njuki era ng'asobolera ddala okubeera nga ayogera nazo. Kankuteereko akatambi esobole bulungi nnyo okubeera nga okalaba n'emboozi enkusike gye nabadde naye ono omusajja ayogera n'enjuki. Naye nga sinabeera nga nzikuteerako kankwebaze gwe yasubscribinga edda nti webale nnyo webalire ddala nawe tanakubeera nga osubscribinga bambi subscribinga tujja kubeera nga missing updates naddala nga zino. Still wano ku SMX Media tutambula ne bannaffe abasumulula Herbal Products bakutegeeza nti gwe nawe n'omukyala balyagala kubeera nga bakujja ku mbeera ey'okukozesa empeke oba eddagala zinene enkolere mu pharmacy olw'ensonga zibeera ne side effects ez'amaanyi. Omukyala ng'oyagala amazzi akadagala weekali, omukyala ng'oyagala tight sweetener product zonna naddala ezikwasaganya mu kisenge weziri ku Small Herbal Products oliwadde moba kubirako bajasobola obulungi nnyo okubeera nga bakola delivery ku mulyango gwo. Omusajja balina ka horsepower ojja kakozesaako ojja kukomawo onneebaze. Still naawe kennyini ayagala okubeera nga olanga naffe otukubira bukubizi ku enamba y'essimu tujja sobola bulungi nnyo okubeera nga tukulangira bizinensi yo bye bino. Tubagintumye nnyo era kituufu enjuki basobola ozisindika ng'eddogo bino bye tulaba abasawo abaganda bagira kituufu enjuki omuntu asobola ozikusindiikira ng'eddogo nezikusimbako akayumba nezikumalako emirembe. Ekyamazima ekyo weekiri kubanga nali nkirabyeko ku jjajja wange baba omuzinga era enjuki ze zennyini ze zaagenda ne zirumba yabba omuzinga. Yes, amanya eddoboozi bamutemu SMX representing straight out SMX Media netosileka YouTube channel. Waliwo omusajja gwe nalaba okwo ku TikTok ng'alina engeri gy'ayogerezeganyaamu n'enjuki n'eŋŋamba yiyi linene weyita baddogo. Ono omusajja alina osooka omunoonyaako ndabe engeri ki gy'akwasaganya ekintu kino. Temundaba kubeera nga nze bannyambaza we bati munnange sekawuka kaali kakulumye bagamba balugera batya simanya ekintu nga kyali kikulumyeko ne olaba omusota ogudduka. Enjuki nze zaali zinnumyeko naye olutuuse ne mugamba ssebo wadde gwe oyogerezeganya nazo wadde gwe enjuki zikuwuliriramu naye nze njagala mbeere nga neesabise bulungi nnyo ensonga lwaki nnyambadde mu ngeri efaanaganako bwetyo. Omusajja ono ekisookera ddala ayogera n'enjuki kyekisookera ddala ekyo nkyerabiddeko nga naffe tugenda okubeera nga tulaba mu clips zaffe awo eziddako ne neebuuza ono omusajja akikola atya kubanga abantu abasinga we tubeera tulabye nnyo ku nsonga y'enjuki. Kyemmanyi buli omu yali alabeko ku story nga bagamba omusawo muganda yasindisa enjuki omuntu ne muzimugendako yenayina waati naye nono omusajja kennyini asobola bulungi nnyo okubeera nga azambala. Gyebaleko ssebo. Kale ssebo naawe gyebaleko. Amanya gange bampita Mutabaazi Enoka abangi gwe bamanyi ow'enjuki. Ndi musomesa w'enjuki ate ndi mulunzi waazo nga bondaba wano nga boze wano ne tulaba engeri ki gye nzikwatamu n'engeri ki gye njogera nazo. Enjuki ekyamazima njogera nazo nga nkola ntya nga neeyambisa obukugu nga bosobola okubeera ne kasula awaka ne musobola okuba nga mwogerezeganya tasobola kwogera naye nga mwogerezeganya. Nange bwe ntyo bwe nkozesa obukugu bw'ebbanga lyemaze mu njuki okubanga tutegeragana mu sayinizi. Ekyo omuntu ayinza olowooza kya bulimba ng'okyogedde naye engeri gye tugenda okubeera nga tulaba bu vidiyo nze still ntidde ebyambalo byange sibijjeeko naye omusajja ono ayogedde n'enjuki ne tugenda paka we tufunye mukama waazo ng'abantu bonna batwetoolodde naye nkulayirira tewaliwo omuntu n'omu asobola vaayo n'agamba mbu enjuki emulumye. Ekyo ekintu okisobola otya oba okimazemu bbanga kyottuuka okubeera ng'osobola okwogerezeganya n'enjuki? Enjuki kati mazemu ebbanga lyesitayinza okubula bukyanga nzaalibwa nga kutegeera kwange bajjajja bange
ne batata bange ne bajjajja bange besitasobola kulaba bonna baali banjuki n'olwekyo ebbanga lyange lyemaze nga ndi mulamu oba nga amaze okuba nga ntegedde nga ndi muki mu njuki sigendanga ku musomero nti nsome enjuki wabula ekitone kino kyenina kyenandiise ekitone kuva eri Katonda kyampeebwa okuva mu bajjajja bange abanzaala abazaala tata wange bonna baali balunzi banjuki kitone kubanga tekikolebwa buli omu nti osobola okugenda mu njuki n'oyogera nazo enjuki kyekintu ffenna kye tumanyi nti kiwuka kya bulabe naye nze ngenda ninjogera nazo nga tweyambisa sayinizi zaazo nange nga nzikozesa sayini nga ngamba njagala kino nga nkozesa sayini era nezikikola. Kaakati ssebo zaali zikulumya enjuki zinuma singa mba nkoze ensobi nange zinuma kubanga nkoze ensobi nkoze ekitakwatagana nazo n'olwekyo nina okwegendereza nnyo nga ndi nazo njogera nazo kubanga enjuki ezo zoolaba ze tubaddemu za busungu zisobola okumala n'obusungu kumala ennaku nnya ngeri n'obusungu kubanga wagikoze kyetayagala nizitereko obusungu okumala ddala ennaku nnya ngeri n'obusungu yazikozeeko bulumbaganyi oba omuntu yenna alina gwe zimalirako obusungu tezimanyi anaazikozeeko obulumbaganyi naye ziba zimanyi naawe oba n'ekyo kintu ekizisemberedde nga kirina obulamu keeba embuzi kebeera ente kebeera enkoko ziba zimanyi engeri gye bazikozeeko obulumbaganyi buli omu anaasala oba buli omu anaatuukako ziba zimanyi kyekimu kye bagenda okukola ki okuzituusaako ekisookera ddala tizaagala kuzikasukamu ejjinja tizaagala kunyenya omuzinga nga guno n'onyenya kati bw'onyenya ziba zimanyi nti ogenda kuzikosa yensonga ziba zeerwanako enjuki egenda okukola obulumbaganyi naye yeerwanako edifendinga kwini waayo edifendinga abaana baazo edifendinga n'omubisi gwazo gwebeetuti ebbanga ng'egukola waliwo twadde tunyumiriza n'oŋŋamba mbunne era simanya enjuki weekuluma ebeera ekuwadde eddagala munawakyalina batuuka okugenda enjuki zibalumeko ekyo kituufu kubanga bw'oba ng'okiwakana osobola okugenda ku YouTube oba ku Google n'okicekinga wandiikamu bee venom. What is bee venom? Bagenda kunyonyola venom kyekiki venom ekuyamba gwe ng'omuntu ekuteekamu kye twandiyise bee venom ekuteekamu kye twandiyise antidote mu mubiri gwo bwekuteekamu venom oyo kitegeeza nti mulimu ebirwadde akadde ako bitasobola kulumba kubanga n'engeri gye tubanga tumufunamu ne tumwongeramu value netuteekamu mubisi gw'enjuki netugita honey syrup era abali ku ddagala erya siriimu erya kansa tubalagira okubanga basobola okubanga bakozesa sirapu oyo okubanga eyongera okubanga bafuna amaanyi mu mubiri gwabwe amakulu mutyo omuntu yandifunyewo akadde enjuki n'agikkiriza emulume gwe bali nnyo afune kye tuyita antidote mu mubiri gwe era abamu mu nsi z'abazungu abamanyi ebyenjuki bw'ogenda nga nze w'omulunzi nti oyagala enjuki ekuluma olina okusasula nti ekulumye naye abamu bagitya tayagala mulumeko naye ogenda n'osasula $10 nti enjuki enumeko enteekemu amaago amazzi era abakiwakanya agenda ku YouTube wandiikamu what is bee venom era ogenda kubiraba bulungi n'engeri gye tufunamu venom n'abanga agulobowanana kubanga mu njuki muno kye tukyasinze okubanga tufunamu sente nyingi ye bee venom kubanga omubisi gwa njuki ekintu ekiva mu njuki nga kya bbeeyi entono kyekisembayo kubeera ekyebbeeyi entono entono ddala kubanga tulinawo kye tuyita propolis n'ebisasala byennyini bino ebivaamu omubisi bisinga omubisi ebbeeyi kubanga lwaki bisinga omubisi ebbeeyi gundi biwakisi oyo kiro tugitunda $40 kiro naye muba muvuddemu omubisi guli gwe twasoose okukamula ate n'amazzi ge twozaamu mu bino bye tugenda okubanga tujjamu wakisi nago ga bbeeyi kubanga bagakolamu wayini ago amazzi ge tukamulamu tumaze okukamulamu omubisi tuyisaamu amazzi tusobole okwoza bino ebisasala n'obubisi obusigaddemu tubijjemu kitegeeza nti ago amazzi nago ga bbeeyi tugajjamu wayini omuntu omulunzi w'enjuki be bagagga omulaba n'omugamba mbu babeera abantu bagagga tujjamu products nyingi era singa oli eyo ng'obigoberedde bulungi ekyamazima omulunzi alunda buli kimu kyonna kiwandiyagadde okulunda enjuki asigala akusinga okujjako kyengaidinga abalunzi oba nawe agenda okuzitandika sooka okole kye tuyita research sooka osome enjuki ogenda kugiganyulwamu yensonga omubisi baguseera ogw'enjuki kubanga omubisi tulina omubisi gwa mirundi ebiri kino sijja kukirumamu tulina omubisi ogw'enjuki gwennyini gwe tumanyi nti gwa njuki ate tulinawo n'omubisi omuntu gwasobola okukola ng'oba olaba abachina bakola amagi
n'omubisi nago balina abagukora ne bagukora no testing n'obulanga guwomerera nga gwanjuki naye nga si gwanjuki bagukoze bukozi n'olwekyo bwanga oyagala kufuna omubisi omutuufu manya omubisi w'ogujje oba werundira enjuki zo ogenda okufuna omubisi omutuufu era namwe bagulya mukimanyi bulungi osobola okulya omubisi n'omanya nti ndidde omubisi nigutakuwonya senyiga nigutakuwonya ekifuba omubisi omutuufu gulinamu eddagala lingi yesitayinza nakunyonyola nitulimalayo tulitandika leero nitumalako ennaku nnya nga tukyanyonyola eddagala liriva mu mubisi. Omusajja ono saagala kubalwisa nnyo wano kubanga ebyokulabako byagenda okubeera nga atulaga engeri gyayogerezganyamu n'enjuki engeri gyazijja mu kifo ekimu oziteeka mu kifo ekirala byebingi naye nandyagadde atiisa otegeeza abantu bonna bonna balina eyo enjuki waliwo enjuki ze babasindikira waliwo ezijja mu nnyumba ne zibeera eyo ne zibatigomya omuntu asobodde atya okukufuna nga tugenda okulaba ebyewuunyo by'osobola okukwasagana n'enjuki omuntu akufunya atya agamba mu nnimiro yange mulimu enjuki oba enjuki ziri ku kikomera kyange enjuki ziri mu ffumbiro ziremedde omuntu akufunya atya nera okusobola muyamba oti enjuki wonna we ziri mba nsobola okuba nga nkuuma obutonde bwaffe kubanga enjuki eyo ogiraba nga bw'ogiraba gwabadde agyokya gwabadde agifuuyira enjuki weetali nawe tosobola okubeerawo enjuki eyo singa katonda ajja n'agitujjako omuntu owangala emyaka ena bw'oba okiwakanamu weekiri kola research ojja kukikakasa enjuki ng'olina ziri mu nnimiro mu nnyumba wonna we ziri nze nsangibwa wano Matuga mu disitulikiti y'e Wakiso akalo bakayita Gombe oba naawe nga wandyagadde okujja kusoma ebyenjuki ojja wano n'oweetuukirako n'olaba kyenkugamba n'okakasa ekituufu era nga nawe neetaaze namba zange ez'essimu eya MTN eri 0784 23 0249 eya Airtel eri 0707 28 0088 endala bwemba nga ntambudde mu nfulumya eggwanga kubanga ntambula mu Africa wonna enjuki zonna eziri mu Africa nze zifuga nze njogera nazo nze nzikomandinga ningamba owaye wano mumuli temulina kubeerawo osobola okunfunira ku namba ya Kenya olina obuteerabira kuteekako kodi 25411 39 88 66 then 2 ya Kenya bwembanga siri mu ggwanga lyaffe ly'e Uganda kubanga wabweru e Tanzania e Kenya webasinga okumanya amanya gange abasinga bampita Wenjjuki bwebanga oyagadde kunfunira ku mukutu gwewandikako omukutu gwonna wandikako Mutabazi Enoka beekeeping egenda kukundeetera wena profile yange buli kimu kyonna kinkwatako ku byenjuki naye wano bayitawo Kyaddondo beekeeping ng'oyagala kunoonyeza ku Google Map teekako Kyaddondo beekeeping egenda Google Map egenda kukundeetera bulungi kuntuuseeko wano weenundira enjuki wano nga tumaliriza ekisembayo ng'ekibuuzo tugende ku nsonga eyatuleese okulanga okwasaganya omulimu gw'enjuki ensonga y'eddogo lino omanya abantu bagintumye ennyo era kituufu enjuki basobola ozisindika ng'eddogo bino bye tulaba abasawo abaganda bagira kituufu enjuki omuntu asobola ozikusindikira ng'eddogo ne zikusimbako akayumba ne zikumalako emirembe ekyamazima ekyo weekiri kubanga nali nkirabyeko ku jjajja wange baba omuzinga era enjuki ze zennyini ze zaagenda ne zirumba yabba omuzinga emizinga gino tebagibba ogusanga gugende wala bw'ogukwatako oba n'ogukolako ebintu ebitategeerekeka oyo w'enjuki singa alibanga alina obukugu obumala kuva mu jjajja ne jjajja we kwegamba nti ekintu kino omanye obuwangwa buno tulina okubugobera newankubadde eddiini weeri n'ebyobuwangwa tutulina kubyerabira enjuki basobola okuzikusindikira kituufu ekyo tokirumamu era omuntu abadde akiraba enjuki abamu abamanya ebyobuwangwa bazituumana na muzinda bazikusindikira ne zijja ne zikulumba singa oba olina ekyo wakoze ekyo kyo kyamazima bazisindika naye nze wano obukugu bwenkozesa n'obulunzi bwange nkozesa obumanyirivu n'obukugu kubanga bayagala mbosebo nina gwe manja nange zinsindikireko nazimanjize ekyo kiba kibi era bwe nsalawo ninkikola mbamenya amateeka sikikola era kiringa okuba nti nga bolaba omuzungu n'agamba nti kankubye nyukiriya nange mba ndinga akubye nyukiriya kitegeeza kiba kisuso ogw'omulamuzi era n'omuzinga guno nga bagubye nsooka kulangirira owaaya bye omuzinga gukomyewo era nimba nga muwoninga bwe muwoninga enfunda eziwera gwe notakukikomyawo ekintu kyange kikwatagana n'enjuki era nzisindika nizigamba zigenda munoonyeza omuzinga gwange gye bagututte era baguleeta
Tweyanze katugende tulaba omusajja ebyewunyo byasobola okubeera ng'akola n'enjuki engeri gy'ayogerezeganyaamu nazo tulabire ddala kituufu osobola obeera wali enjuki ne zitakuluma nze mu lunaku olwaleero nkyerabiddeko nange kyengenda okusaba obeereko osobola okulaba omusajja ono ng'agenda okusengula enjuki waliwo ezabadde zirumbye so tuze olunaku olwaleero tusobole okubeera nga tumugoberera tulabe engeri gy'akwasaganyamu emirimu gye wano ku SMX Media nosobola bulungi okubeera nga olanga naffe okuba kubikuweza enamba z'essimu eziri wansi tujja sobola bulungi okubeera nga tukulangira bizinesi yo nga bwe tutambula ne bannaffe abasumula Habo Products bo bakugamba products zaabwe zonna ze bakozesa za 100% Habo oba ziri nacho so solo bakubirako go omukyala yeetaaze eddagala lyonna lyonna okwebuzaako ku nsonga yonna bajja sobola bulungi nnyo okubeera nga bakuyamba mu nsonga ezo katweyongereyo mu maaso tulaba omusajja eno engeri gyakwasaganyaamu ekintu kye. Kati oli mu kusalako Queen oba wakati obeera omusazeeko Queen gyali kati zirimu kumukweka zimanya nti batulumbye naye ne bwe zimukweka mbali n'okukozesa obukugu nga munoonya ate nga ngoberera zo zennyini we zamukwese. obeera just onoonya kimu Queen noonya kimu Queen n'abaana baazo. Ezibanga zizimba mu Kinya osobola okuba ng'olaba nga bwe zizimba bulungi wano munda mu Kinya n'omuzinga bwe zizimba era bwe tubanga tuteekateeka emizinga gyaffe tulina okugoberera amateeka gaazo nga bwe zizimba munda woozisanze wonna kitegeeza n'omuzinga olina oguteekateeka ng'ogukola olina okuba mumanyirivu so si kuva eri ng'okola kyoyagala olina okuba ng'ogoberera amateeka gaazo nga bwe zizimbye mu Kinya n'omuzinga bwe olina okukola buba naddala obubaawo obwo nsonga kyokola nga weebuli space nga bwe zikikola nawe kyolina okugoberera. Kyekyengize nti kati obulabe just in case kino kiswa temuyinza beeramu mulabe obanga musota omusota zigukuba zo ziba zagukiriyalizeewo kujjako nga gulinawo ogwekwese naye nga teguzigenzeemu communication guno omuka ng'ogendamu ng'olina ogutayiminga naye kati ate bw'ogendamu ate n'ozookya zikola revenge kubanga ozookeza wano singa ojja n'otandika okuzookya tosobola kubeerawo naye wano sizookeza sizisse ate ne bwekubanga ezze togiwojja
bojujo bogitanudde ogikubye yagala nayo kwesasuza omanyuru kugenda kurwana ogirwanyisiza okitegedde aha okitegedde kati ekintu kino kasita omala okukisoma ensobi zetukola kubanga ogendayo nga tomanyi otuukayo n'otuuka kukolera mu nsobi aha gwe n'omutya nga yaguyiga n'agutegeera nti wano bwenkira gwe nti nemba njogera nabo kubanga kati wano ziba zikola sayini nimanye ekiriwo kino ekiwuka kyekiri omubisi kati kitegeeza wano tezisobola kuteekamu omubisi kino ekiwuka kibadde njera sirabwa tubanga tukola emizinga tufubanye okuteekawo butuli nga kino tekikola ki tekiyitawo kyo kibeera mu kirina oluseke wano uruseke wekyeyambisa okunuuna omwo mubisi yensonga oyinza ogamba nti mu kinya muno temubyamu mubisi ebiziyiganya biba bingi kirina oruseke wano oruseke olulaba luruno ate kirina omubiri omugumu enjuki tesobola kugikuba kyo kinywa omubisi gwe mulimu gwakyo kibeera mu njuki we ziri kikino oruseke luruno wekyeyambisa oruseke runo okunuuna omubisi era zigezaako okukirwanyisa kati engeri gye ziyinza okukirwanyisaamu zikisiba ne propolis bwe zimala okukisiba ne propolis nga kyo kikwatwa muli naye nga kirina ebiseke gundi ziri bbiri ebiseke ziri bbiri ku mumwa wano ndowooza okiraba kati kitegeeza wano obanga okoze omuzinga nga guli awo gwa kintu tosobola kufunamu omubisi nga wateekako ebituli nga binene ebiwuka biyingira bino ndowooza okiraba ate tekisobola kubaamu kimu si bwe zikola nagwe zisibawo protectinga ebintu byazo bano baana emabega ne mu maaso olaba bwetondawo ekintu era singa naffe abantu tukolera wamu ng'enjuki singa ffena tuli bagaga kati olaba ekintu kino yekizimba ate nekiteekamu mulayini butereevu buli katuli kaba kenkana kati munda muno mujjuddemu abaana abo kati ogenda bagenda kufa kati bano basobola okufa naye bwe kibanga kivuddeyo bulungi ndi waddembe okukiteeka muli kati obalaba abaana bakunkumukubalaba kyewuunyisa kiri kintu kimu nti kwina ono bw'abanga amiitinze drone amumiitinga omulundi ogwo gumu agwo amagi gamutaddemu gaba mpaka afudde tagenda kuddamu kufuna omusajja omulala ate bw'amala okuliizinga banamala okwesa empiki immediately essaawa eyo nga liizi zafiirawo wano ate drone yafa ate tamumiitingira wano zifuluma wabweru wano mu bbanga wano nemumiitinga nemala okumulirizinga kyeririzinze nemufatalizinga n'afiirawo drone ekwini n'abeera ng'alina agwa amagi obulamu bwayo bwonna bino byogamba nti nkozesa ddagala teri ddagala bino ebintu kubisoma busomi kitegedde kati olaba wano zibayiganya naye kasita nkola obuzibu wano ninkola ensobi nti sibimanyi byenkola era ziba zigenda kubaluma kubanga olina kyokoze naddala okuzita sizaagala ddala okuzita tonatayo n'emu esobola okufa naye nga omuka guno onyangu amangu okukola ki kubanga nsalako communication kubanga bwefa yesindika obubaka erina engeri gyewunyamu kwini n'amanya n'amanya bonna yafudde kitegede kati kunyawo tonaba mutuukako kwini zamukwesa edda zategedde nti waliwo omulabe kale zimukuyisako abala zigenda zimanyi kale nomutaka awo lazima olina okumulaba ndi ogenda kumulaba naawe bwentagala omunene oyo omusajja yatugambye teringi kyegenda tuluma ge mazima ziringa nswera mu tayimu eyo aye nga n'okutta zitta zigwa ku nte zino enjuki zo nawe ziba ntemu kutemula tezikitwala dakiika naye gwoba ozinyiiziza enjuki enyiga kumala enaku bbiri ng'enyiizi enaku bbiri obusungu bugitta kati wanaginywako ku mubisi zagugenda yagatuzikube obumubisobo obubaana omubisi ojja kugula walawe temuli ati drone yono ate takuba
drone ne queen tebaba na sting si mulimo gwazo buli njuki wane lino mulimo gwayo eyo drone ekola kati omu yerino okufatalizinga queen yensajja ziba munyinje ensajja naye buli musajja amugenda kwafa yono drone mwetegereze bulungi yono aba munene naye ate bwobanga tozimanyiza okugamba ono queen kubanga kumpi benkana kati kabanga kali wano queen nakola ki bano be basirikale kyovula abalobedde wano zirangwe zifuluma zonna ziri ate zino zibadde na nnyingi nnyo si nyingi wali zisingako ngamba ziba nnyingi nnyo okusinga ku ziri ezo wasoose okufulumya ezabadde ku ngulu anti zino zibadde ne queen kati omusirikale yona nga abadde ne queen zimumanya nti ono abadde ku lusegere ne queen bwe zibanga zimutrackinga kumunoonya nange neyambisa ezo ezibadde kumpi naye nga zizinoonya zizitambulirako zimunoonya wawaali kati ali kumpi alina waali wano kumpi ekiteeza mwamala okuvayo zonna zakugwamu kati ate ziba zikyanoonyayo kinga queen avuddeyo n'abaana bavuddeyo awabulaka queen waliwo wa black waliwo wa brown Seven wamala okwogera n'agenda mwena nga munnyoka ekibu bamugoberera mulabi kati olaba nga tusobola okufaanagana ne drone tulaba nti enjawulo eba y'amaanyi luna okubanga olutumuuzi nnyo ali kawanvu tukayita queen cage zino zo ziyingiramu naye yetafuluma n'okuyingiramu zimuwa n'emmere nizimufeedinga tuvula mba musibira muli okitegedde zonna zirina okumunoonya zino yegwa